A child who has not been embraced by the village will burn it down to feel its warmth. I start with Abamakas Mayanja. The younger man or the kid has single-handedly dragged the name of the Mayanjas from the generation of the grandparents up to the fathers and soiled it like this that nobody can easily make it rise again. Not even the fathers can defend the name at the moment. By the way, I don't know. You can't blame us for choosing the kid's side. As if a kid has come out to tell us that my grandparents said that if my father passes on, then me and my siblings plus our mother straight to the street over selling Bogoya over what do you expect us to do? We can't be inhuman. We have to be on the side of the kid. We have to protect the other generation. I have seen some of you here attacking Marcus, and the only excuse you have is that tata tebamulaba mukamwa. Batata abamu basaana kulabibwa down here in the esophagus, not just in the mouth. To be realistic, if we are to finish these matters of the Bayajas, both Marcus and his father have their mothers still alive, that the mothers can suffer the consequences of raising their children the way they raised them. If anyone has a problem with the way Marcus behaved by coming out with a heavy heart that he can't take anymore, instead of choosing suicide, he chose to pour it to the Ugandans such that they know that he needs emotional support to be able to push on to the next level of life. If anybody finds a problem with that, then the person that you're supposed to direct your anger to is Daniela. A child who is fearless will always bring tears to the mother's eyes. If you have any problem, that is Daniela is the lady who raised that fearless younger man. Go there, but be ready, because the younger man again the car. And he responds with only facts. He gave us just a drop in the ocean of what he knows. And it is already too much for us. And if any of you has a problem also with the way Chameleon has taken his life, drunk himself useless as he tends towards the grave while drinking himself, the person to blame is the mother. Because when a child eats bad food, it is a mother who suffers stomach ache. As we talk, the mother is by the bedside, already suffering his stomach ache. Go and offload your stress levels from that side. Leave Marcus alone. By the way, you might think that for us we are against the people who drink. We have no problem with the people who drink. By the way, a person will only be called a drunkard if they misbehave after drinking, and misbehavior has been quoted inclusive of domestic violence. A lot of you want to defend Chameleon here, claiming that the man is going through a lot of stress. You know, his family left him and he has to deal with problems. That is why he drinks. People who drink to drown their sorrows should know that even sorrow knows how to swim. Tukiriza tukigane nti negozadde agikuba nozina oba kale n'omwana wa mutabaniwo oba yali badde muzzukuluwo asobola okugikubira engoma gwe jjajja nozina. Ku mulundi guno mutabani wa Jose Chameleon
ng'onono abeera muzzukulu w'amayanja yasobodde okuba nga ateekawo embeera ekuba eŋŋoma Chameleone n'azina ate nga mu ngeri emu endala ne jjajja waabwe omukyala n'omusajja nabo ne bazina. Ebyaddala aba Makasi emboozi ye yali ku mimwa gya bannayuganda bayitirivu nnyo obudde buno era ng'oluvannyuma lw'emboozi eno okutrendinga bannayuganda abalala bangi basobodde okuba nga bavaayo ne bagamba nti naffe katugezeeko okubaako experience ey'enjawulo gye tushayalinga ne bannayuganda abalala ku ebyo bye tuzze tuyitamu ng'ate ba mothers in law abatuzaalira ababeezi be babituyisizzaamu. Omukyalo ono gwe muli mu kulaba wano yasobodde okuba nga ateekawo embeera egamba nti atagenda kutuula naye kashayalinga experience ye gy'alina ku her mother in law. Katumufune. Wabula mu Uganda amazima galuma. Njagala kwogera ku nsonga ya omwana Aba Makasi ono nga muzzukulu wa Muzeeyi Mayanja. Nina akantu ke ndabye nga bamubuuza aliwo yamubuuza wayitayagala family yo n'agamba my grandparents are so evil biki. Wano mu Uganda ali outspoken mumuwalana era buli muntu ali mu criticizing omwana oyo just because yayogedde amazima. Kino kiri ku saidi y'abakyala nga Nazala teyakwagala gwayina akwagala bino tojja bitegeera. Ndagiyita family influence bawo bwaba akwagala nnyo nga family ye tekwagala obulumi ogenda kutulamu bwomu n'abaana bo. Olwaleero obulumi obuli ku Aba bwe buli ku maama we. Teri tebakulimba teri muntu musajja agenda kulaba buzibu bwa maama we oyo taliyo ate atagenda kuwuliriza lunaku na lumu. Okuleka nga Mungu akusaasidde nnyo n'akwekwatira ng'akuvuma naye nga tannakukwata ate ne bw'aba akukutte ogudde eri mu nju bonna ne beegatta ne bakuvaamu kyanguwa nnyo. Ekyo njagala abantu babeere nga bakitegeera. Bannange abazadde ne bw'oba nga toyagadde muka mwana oba nga toyagadde muntu yenna gwe bazaddemu baana nsaba ebikwata ku baana tobigatta mu maama we teyamanya nga ajja mu famire temwamwagala. Ebigambo byo mubyogera ne bigwa mu matu g'abaana ne bibawaawaaliramu forever and ever. Mwene mulowooza nti maama yampika ebigambo naye ng'ebigambo muba byakumwabyogera. Teri maama wa mulenzi agenda kufuma Nazala muka mwana nga mutabani waawulira. Ekyo tekiriiyo. Kababa abalamu ali evaamu n'akufuma direct oyo ali bamuzira. Balina engeri gye bazannya akazannyo kaabwe awo omutabani kaatayinza kutegeerako wadde eddakiika mu bweti. Akusanga mukakubona kugamba ekigambo ng'ogenda kyetikkira emyaka egi sinakindi n'okufa nakyo naye nga ne bwona kigamba omutabani gwagaayo agenda kiteeka mu bwongo toyagala maama we. Kambaweyo kamukozi nali mbaddeko victim. Nze maama wange nja kumuyita maama wange kubanga yali maama wa ex yajjanga n'akola byonna byawe ng'ayagala okukola n'amala bina nesookayo ewa mutabani n'amuganze ntidde mukazi w'olunda byo n'akola bwati n'angamba ebigambo bwe biti wallahi fummata wallahi nga siina kyenjogedde oba nga siina nakyenkoze nga ne bwazze musanyukidde oba okitegeera kye mbagamba. Kambagamba olunaku lumu ekyasinze okuluma naye bwe yatuuka namugamba naye maama nsaba kumbulira nakola ki nkwetondere maama. Yeesooza n'entulika n'enkaaba neyeesooza n'atambula n'agenda. Bwe yeesooza n'atambula n'agenda yakubira mutabani we essimu nti mukazi we olunda bye natulika n'akaaba ntunula bubi ntyo. Mu ngero z'abasajja bano Abaganda mulimu lwe baagera ne bagamba nti akugoba yakuwa amagezi. Ekyamazima tukikiriza oba tukigaane nti wakati mu nsi eno gye tuwangaaliramu mu bantu bonna be tulaba abali successful oba mu bantu bonna be tulaba abalimu ensa oba mu bantu bonna be tulaba nga beeyisa bulungi nnyo mu bantu abalala ng'omuntu omulaba ekyamazima n'ogamba omuntu ono yakulirawa. Abantu abo ekyamazima balina embeera gye bazze bayitamuko oba embeera gye baali bayisiddwamukko eyabaleetera okutuula wansi ne bagamba nti let me focus nsobole okubanga nange mu nsi eno simanyiirwa ng'omuntu oli bwe yammanyiira. N'olw'ensonga eyo akugoba yakuwa amagezi omuntu asobola okuba nga teyaggoba wabula ng'ayina ebigambo bye yakugamba oba bye yakusindikira bye yakukonjera ekyamazima ebitaakuyisa bulungi. N'otuula wansi n'owulira ennaku n'owulira ng'omutima gwennyise naye n'ogamba nti nedda Mukama Katonda bw'abanga gyali nja kukola n'amaanyi
oba nja kweyisa bulungi mwene ensi oba nja kubeera n'empisa nsobole okubanga at least ekitiibwa kye batampa nange nkifuna. N'olw'ensonga eyo ebigambo jjajja w'Abakamiliyoni bye yagamba mami wa Abba, ekyamazima mami wa Abba byamutuula nnyo ku mutima n'asobola okubanga ateekawo embeera egamba nti ebigambo bino nga binnyigiriza nnyo, nkoze ntya okubanga abaana bange embeera eno jjajja waabwe gy'ayogeddeko tebatuukako. Era n'asala nnyo amagezi okuteekawo embeera etetenkanya obulamu. Ayinza okubanga yayinvolovingamu ne husband we Kamiliyoni n'asobola okubanga amuteeka kazito ateekewo embeera ebayiyiza ekisingako okubeera mu ggwanga Uganda. Kamiliyoni nga good dad n'akola ekyo n'agamba nti family yange kangitwale mu America gye basobola okubanga ate munnange bafunira emirembe. Ebigambo ebyo jjajja wa Kamiliyoni bye yagamba mami wa Abba, mami wa Abba yabibuusa n'abiteeka ne mu baana. Abaana ne babiwulira ne basobola okubanga bategeera n'okumanya wawe bayimiridde mu famire y'Abamayanja. N'olw'ensonga eyo olw'okubanga mami wa Abba ebigambo ebyo yabigamba ba Abba ne basobola okubanga babiwuliriza bulungi ne bategeera embeera butya bweribeera singa dadi waabwe abeera avudde mu bulamu bw'ensi. Abba Makasi bw'abanga obulamu bwe yali atambuliramu oba bw'abanga embeera gye yali yeeyisaamu nga ye alowooza nti mwana wa mugagga, mwana wa muloodi, era ekyamazima tewali nnyo nsasageza amaanyi ziyinza kumutuukako. Bw'amala okuwulira nti mwana wa munaku singa dadi waakeera ku makya n'ava mu nsi, kyamuleetera okutuula wansi n'afumiitiriza n'agamba nti ekyamazima leka nsobole okubanga nkyusa lifestyle gye mbadde neetambuzaamu, biri bye mbadde ndowooza nti ndi mwana wa mugagga ekyamazima bikoma nga dadi akyali mulamu, waaviirawo tugenda kubonaabona. So let me focus nsobole okubanga mu nsi eno ne bw'abanga dadi avuddewo nga grandma bwe yakeera ku makya n'akiteekawo, nze nja kusigala nga ndi mbulamu bulungi era nja kusigala nga sibonyebonye. Kyamuleetera okubanga mind ye eri triggered n'asobola okubanga atandika okweyisa ng'omuntu omukulu oba ng'omwana omubuulirire oba ng'omwana ow'empisa bw'alina okubanga ate munnange yayisa mu nsi eno okubanga ate tawangala mu bulamu bwa kubonaabona wabula okubeerawo mu bulamu nga buli mbeera ebeerezawo asobola okubanga ate munnange agigumira mu ngeri emu oba endala n'okugitambuliramu. Ekyo kyamuyamba okubanga ategeera ne kimuyamba okubanga afuuka omuntu omugunjufu. Manya abaana abamu nga baana bakuze baana babagagga oba nga baana babasereebu batera samuhawo okwonooneka mu mbeera y'okulowooza nti ebyobugagga kitaawe byalina ebbanga lyonna bigenda kubeerawo. So ebigambo jjajja bye yagamba mami ne bisobola okubanga bigenda direct ne bituuka ne ku baana, byasobola okubanga bireetera abaana okutegeera nti ekyamazima newankubadde nga babeera mu bulamu bwa Lakizale essaawa yonna badda mu bulamu bw'okubeera ku street. So ne kibaleetera okubeera abaana abalungi abasobola okutegeera kiki ekiyinza okuddako singa weeyisanga bw'oyagadde. N'olw'ensonga eyo ekintu kisobola okubanga kizze mu bulamu bwo nga kibi ne kikuwa challenges mpitirivu nnyo, wabula ate oluvannyuma lw'okusimatuka challenges ezo n'okifunamu ekyokuyiga kinene nnyo ne kisobola okubanga kikuyamba okusigala ng'otambula mu bulamu obulungi oba oliawo n'okuweebwa respect mu ngeri emu oba endala n'obutabeera failure mu bulamu. So omukyalo ono jjajja w'abaana bano ekigambo ekyo kye yabagamba nakati kikyabavuumira mu bwongo, kikyabavuumira mu bwongo, kibayambako okusigala nga bakyekotte bulungi mwene ensi ne kibayambako kubanga tebakola nnyo okubeera successful, kubanga luli baali badde balowooza nti tuli baana b'abagagga katulinde muzeeyi waffe bw'alivawo tulisigaza ebintu, naye kati yakitegeera oba abaana bakitegeera nti ekyamazima ku bya mukadde waabwe tebalinaako wadde n'ekimu singa bukya ku makya n'ava mu nsi. Kibayamba okubeera ebyokuyiga ebirala biyitirivu nnyo ebiri mu story eno eya mwana mulenzi Abba oba story eno kale ey'Abamayanja. Ng'omukyalo ono bwe tumuwulidde ng'avaayo n'ateekawo embeera egamba nti naye agenda kusharingako ko kale ka experience kayina wakati ku bantu ab'enjawulo oba oliawo ba mothers in law, embeera ze bayisaamu abaana abo ababeera bazze ekyamazima okufumbirwa abaana baabwe ab'obulenzi, nti embeera eyo tebeera nnungi ate ng'era engero zizze nga zibeerawo. Waliwo olw'emmanyi lwe bagamba nti okusisinkana Nazala simanyi osanga amalaalo. Sijja balimba siyinza kulowooza na kumanya nnyo kye lutegeeza kubanga ntera okuluwulira ng'abantu abali ku side eri eya female be batera okulwogera, naye ng'ekyamazima balina ensonga lwaki baalugera kubanga si lupya lugero lubaddewo, waliwo ensonga lwaki lubaddewo
era abantu bano abalugera bagenda okukiraba ng'ekyamazima wabaawo okunyigirizibwa kw'amaanyi nnyo ng'omwana ow'obuwala wajja n'afumbirwa omwana ow'obulenzi ekyamazima okunyigirizibwa nga kuva ku sayidi eno eya maama w'omulenzi nga kugenda ku sayidi y'omuwala kubeerawo nga kuyitirivu nnyo. So mukwano gwaffe ono ka experience aka akasheyalinze musobole okuba nga ate munnange nammwe mwongera okukategeera mukimanye nti ebintu tebibeera byangu singa okeera ku makya n'okola decision nti ŋŋenda kufumbirwa mu maka gano naddala nga Nazaala akyalimu. Ekirala kasitole kano aka Abba kye tukayigamu kyekyokuba nti abaana bammwe mubakuzizza mutya. Enkuza y'abaana kintu kikulu nnyo. Nabagambako emabegako wali mu vidiyo ezimu nkuze nasembayo okubakolera nti abazadde b'omu Africa tukuza bubi abaana baffe, tubakuza mu mbeera ya kutiisatiisa nti ekyamazima omwana asobola okuba nga alina embeera gy'ayitamu emunyigiriza naye nga tayinza na kutula na muzadde we kugamba nti amunnyonnyole. Oba oliawo ng'omwana alina embeera gy'alabamu muzadde we ng'ayitamu naye ng'omwana oyo tayinza keera ku makya kugamba nti kampe mukadde wange advise. Ng'abantu abamu bwe batuuse ne bakeera ku makya ne bagamba nti eriiso ly'omukulu simanya awaddugala weewalaba, oba oliawo simanya omukulu tatunulwa mu kamwa, omukulu tasobya. Ndi wano okubategeeza nti mu generation yaffe eno omukulu asobya, omukulu asobeza ddala. Era nze muzadde wange si bw'ayinza okusobya n'akola ensobi ne mulaba ne simugambako nti oyo okoze ensobi, mugamba nti muzeeyo ogenda kunnyigira naye ekyo ky'okoze kikyamu. So Abba Marcus kye yakoze kirungi. Eyo yensi gye tuwangaliramu obudde buno, eyo gye tugenda, that's the future. Eyo future gye tugendamu, ebintu bikyuse bannange. Tubeera updated, tutambule n'omulembe nga bwe gugenze gukyuka.